Kino kye kifo awagenda okukolerwa omukka oguyamba abalwadde okussa nga bali mu ddongoosezo ogumanyiddwa nga oxygen. Omulimu guno gutandika mwaka gujja era nga kino kigenda kuyamba eddwaliro lino okukendeeza ku musimbi gwe libadde lisaasaanyiza ku mukka guno ogubadde guva ku muliraano Kenya. Kino era kigenda kukendeeza ku muwendo gw'abantu ababadde bafiira mu sweta olw'obutabaawo omukka gwa oxygen ogumala naddala ababa beetaaga okulongoosebwa. Oyo gwe twekoledde wano nti essaawa yonna tuba tumulina ate tumulina mu bungi bwe tumwetaagiramu ajja kubeerawo ng'ayita mu bisenge pipes naye ng'ateera ne musirinda mwali nti omulwadde amwetaaga nga tali wali kifo kimu era asobola okumufuna. Oxygen truck eri Mombasa. Enkyaba kubulira etuuse kisoba boda wali abantu bafa left and right naye kati ekyokugamba nti tetulongoosa kubanga oxygen taliiwo ekyo kyo tekikyaliwo. Eddwaliro ly'e Mulago libadde lisaasaanya obukadde bwa siringi za Uganda 8 buli mwaka okugula omukka guno mu Kenya ate ng'olumu gubadde gutuuka kikeerezi olw'abalwadde abagwetaaga ne bafa. Mu butonde Katonda yatu oxygen ngaali abiri ku kikumi ogw'omukka gwe tussa bw'obeera ku levo gye tuliko. Kati ebyuma ebyo bimunywa okuva mu mpewo ne bimukenenula ne bimwongeramu amaanyi ne tulyoka tumutereka. Obukadde 8 ze babadde basaasanya ku oxygen kati zigenda kweyambisibwa okugula eddagala erisibwa mu kyuma ekijjanjaba abalwadde b'ensigo. Abantu abasoba mu 300 be balongoosebwa mu ddwaliro lino buli mwezi. Stella Nabakoza, Harris Tembo, WBS TV.